Ate aba alina kye yali akoze. Kati ate ekintu ekiba tekivuddeewo anti Ekiriwa? Ayinza okuba alina kye yali akoze nga tekyavaawo. Abamu kivaawo, abamu tekivaawo. Ng'olina okyejjawo. So kati eddagala lyetubadde twogera kati omuntu eyatwalibwako omukisa oba omuntu gwe baakwata mu mukisa gwe oba gwe baakwatamu, mikolo mingi gy'atera okukola, naye omukolo ogw'ettabba ogutera kwegamba gye bayita sabba sabba, nti oyo nno amugiddeyo sabba sabba, agukubye kati amumaze. Gwe guli gwe omwala gw'eggambye, omuggo gwo gutambula. Ogwo bw'ogunaabiramu. Ebirala tusobola obikola wano n'onaabako n'otereera, waliwo abatereera nga naabyeko wano, naye waliwo omuntu gw'owa eddagala n'omuwa kino n'omuwa kino ne bigaana. Ate ng'alina tuula nga bw'otudde. Olaba nga bw'otudde n'atunula gye gulaga eno ne gamuva eno nga gamuyitamu n'anaaba. Yenna n'anaaba. N'anaaba bulungi n'atukula, munnange ayinza okuguvaamu ng'asumuludde.